King Sheba Skin etemagana oluvannyuma lw'okumutwala awali ne basobola kubanga habamu yoyo tabi yankuletedde ebibaddeyo habyotasobodde kubanga olaba kakati abasawo omu kubabadde abeemolera ku mugole omusajja omukunja atasera ye alabiddwako nga ayisibwamu nga masawo ka clip ngenda kuba nkakulaga wabula bino byongera okulaga nti yenna omukyala nga wesembereza omukunja atasera King Sheba ayongedde okubanga akiraga atojja kubanga omalako na kale video no ajimpeleka like ate ha subscribe nga gwe atanatoyungako habuterevu ate hatusobola kubanga tutambulira hadala omukujukiza mikwano jaffe habawanda jazez abakutusako emijoz ejakabi akosaha mikwano jaffe aba International Conference on Maternal Newborn and Child Birth kakati abanono bagenda kubera wali ha Canada mu Sackville Toronto kosa ate buli kimu kijja kuba kitambulira ddala bulungi nnyo nja kutandikirawo King Sheba habwate bwasodde okubanga agenda wali okubanga ayoyotebwa embeera habwetyo habwe bade nina ebisingawo mu maasa ongenda kubikulaga so habwate obwala bise era ngawo abadde tanaba kubanga yoyote wakati abasawo abenjawulo habata ndeso kubanga habamu yoyota eranga tugenze okumaliza amasawo ka clip ogena kala bakalimu ebyawunyisa nga omukulu agezeza ko kubanga anaba amata kakati obo badde ogamba nti gona basabuni wa bay onaba mazzi ga bay akakati gano amata go hasesige gali agente ngabogeza ko kubanga ogalaba embeera abwetu besodo kuba kati amumbere yo kutukuza omuntu bayina engeri ejiba myoyo tamugwe na agalo lususulo lubere anga lutambuja dala bulungi video eno aweta go kubanga ujira bate na olabe ebyaddala ebintu bino abwe biti hewe bikolebwa oba ndakati kambe kulekere King Sheba oyo aina go yaisizamu egali maseyo clipo ja kubanga ujira ba ate na okirize nti omusajja ebyaddala amulina ate uwe yeka yeke uno mugole walu no bamunazisiza mata banange mujje wano mu kibuga Kampala Esther bakoleko mujje kwadeleko mu YouTube version banaye asabale lengero tuta banange kati munafu oli anavuga banayo no mwana lengero tuta lengera King Sheba bamunazi samata banange mulengero obujulizi obuta lengero anaye banaye wano ne wobato otukula otukula madam Esther wano ne woba nawe nga wakono dengulu atasiga na matage Uganda eriya yizogala banatandiko geyira ngalowoza geegano Moroccan scrap ebigambo bya luzungu abantu ebikumi bina mu nsanvu mu bana ne ku Facebook abantu ebikumi bisatu mu kumi na basatu be bajulizi nga King Sheba omugole obulamu bukyukira ddala lengero tuta maama akawunti eyali ku TikTok gyolaba gifollowinge Ye ya Esther. Ate olubuto olunene. Embuto zonna bazikolako era King Sheba yensonga lwaki aliyo. Ya. Banange. Ono abuuzizza mukunja nze ekitundu kyange nga kikaluba nnyo. Banange kanka baddiremu. Ya. Ya. Nodamuza. Aha. Is it recording? Yeah. So, esa weno wetuogerera omugole wa mwe uyo King Sheba banange chiri kumabirizi kompleksi ewa Esther. Ewa Esther. Ya, bola batu chuka munko. Gwente la gagwende. Making a sure, kamera yu jisikeko a little bit behind, basi okeva mterezi. Ya, balime kukuba strike. Ya. Jiske kema bega weyongere kena bajja kuba strike. Banange eno amata getunonya getuyayanira okunywa ako. Lengere eno baligana azisa mwana wa muntu sembera side eno. Come here, coming here. Yeah. Awo. Njagalebe ebemwe yo ango. Baleme kuba strike. Otutatwe tunonya otwebeyo tuve Kenya. Eno bali kutu eno batunazisa bana babuwala. Naye abana abawala mweyita kimugwanga. Abantu ebikumi bitaano mu kumi be baliwo nga abajulizi nga ne Mama Joke waali ne Mama Joke King Sheba tanaba kuyingira nsi naye nga Mami Esther agambye
King Shiba nga tanayingira na Kenya obwo obuntu obukovu ezenkovu empitirivu eziri ku mubiri musoke mulete wano ku mabirizi complex si eriye Kenya bakole ku birala wabula mbadira mwaka antu kamu kubanga ndaba wana abali ku commenting section bakalemeddeko waliwo muwala bamuyita Joanita angambye mukonja nze kitundu kyange ekyekyama nga kyakona nnyo kati kanka kuddiremu madamu Esther wano ku mabirizi complex agambye nti abaana mwenna ab'obuwala waliwo ababa n'ekitundu ekyekyama nga kyakona ne kikonziba nga kikaluba ng'omwana w'obulenzi akikwatako n'agamba nkutte mu sitiiru waya nkutte ku lwazi nkutte ku nkalajje batutegezeza nti gwereeta ekitundu kye ekyekyama kisitule busituzi ojje nakyo wano akantu ako kasesezza nnyo King Shiba omugole jireke enamba y'essimu katugiddemu mugiwandiike kaawa yingidde akasenge nga bogezaako mulabaawo tumuteekeko mu ssaala zaffe ali mu kasenge saawa eno tuli nga tetunnagenda nawala nnyo kino buli omu abadde nga akirindirira naye kimaze ne kituukirira ŋŋenda kusooka mbasomere ennamba y'essimu ng'era omugole aliwo essaawa eno bw'owetegereza King Shiba enkovu ezo nga woziraba weziri ku mubiri kwonna kwonna olw'okuba babayimbi baba batima bulijjo bajja eno ne babajjako enkovu ku mibiri gyabwe naye nga tebatuzigirira kutugamba nti bannange olina genda mu kifo bwekiti na bwekiti so fainale mukama asaasidde ne tuzuulawo tuli ku Esther skin therapist mabirizi complex wano wakati mu kibuga Kampala bajjako enkovu zonna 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 eziri ku mubiri kansooke mbawo ennamba y'essimu kuba yenkulu abaakatwegattako nsanyusa ennyo okubalaba ennamba y'essimu eri 07053457 kaakati n'olw'ensonga eyo ateriyo mu services mpitirivu nnyo ezikolebwako wano ku muntu abakyala abazaalako embuto ne zigaana okudda mu nnomo yaazo baamuli futingi obubi n'obwetaago situlamu breast lifting amabeere ago ageetaaga okupampingamu ennamba y'essimu eyo gy'ogenda okukozesa bannange ekiri eno kati trappingamu sipuliini tutandise mu butongole mwebale nnyo abandabira ku mukutu gwa tiktok n'abandabira ku facebook katusiime trappinga sipuliini nsanyusenyo balaba omugole emirimu gitandise enkovu zino zonna nga we muziraba batukakasizza nti wano ku Esther skin therapist wano wakati mu kibuga Kampala batugambye tetugenda kuddamu kulaba ku nkovu n'emu kaakati buno ye bujulizi nsanze n'abayimbi bayitirivu nnyo ssebo baddukira eno bo ne banyirira ne bamala ne bagaana okutubbirako naye kati nze atali wa mutima mubi nze kambalagirireyo ennamba y'essimu ngibawadde mwebale nnyo abaze mwebale mbalaba oyo ye King Shiba omugole bamutandiseeko mu butongole tuyimba akayimba k'abagole mwebale abatrappinga spleen mbalaba lozi nkulabyeko awo tiimu King Shiba tiimu omukunji atasera tiimu One Love tiimu mama Esther tuli ku mabirizi complex wano e Kampala wakati mu kibuga ate ng'omuntu yenna gw'oyagala yakukolako w'oba oli mukyala ng'oyagala mwami yaba akukolako gwe bakuwa
Okay, tuli ku King Shibe saa weno. Batu gambye teri kudamu. Ona gambye batuwe WhatsApp number. E number jemba wade yeyo. Yenyini yo yeria uwaguru. 0 musamvu 0 musamvu 0 tanu 3. Kwa msao kasimairo kete kasigudeba kava sajia o. Mabubu simairo. Fesho tugenda batu mukola olulala. So tugezako kubanga tuma, tukatusubire. He namba yese mumujifunye bulungi. Wano buli kimu bakikolako omugole ye King Sheba owekyasa kino. Abasawo beno balina kakeya boy, abana balina kakeya. Muve kweri eri gye baba sikulabinga ne babanga abakutakula. All right. Okay, tugezako tumaliriza wano. Tumaliriza party lunako lwalero bakozeke kikoleddwako. Bambi abamanyi King Sheba baludenga bamula. Mumanyi embeera bambi gye yayitamu nti skinny ye eba yeetagamu akatayimu. Naye ate nze nfuniddewo essuubi nti face lero tebagikutteeko. So akade kona tugenda batu koma woku bolu na kuruwa leo tuatambu de chikerezi. Yanzigiri de nangamba mukunja. Na heba serebu erije baba kole lako je bataba gamba. Luachite wetu wala yo. Echiba chibe. Baba gobe. Muna ye mukama nansa sila na fene tutuka yo. Katina feke tuzude yo. Okunyirira bye tugendo okutandika kutandi kukubanga tukolako. Enamba ye simu. Masawo yogwola ba akola omulimu ogw'amaanyi obutaweera okulaba nga onabuziza how much and the location location Mabirizi complex 30 45 4 5 27 2 7 Tuli wakati mu kibuga Kampala Mabirizi complex. Can you remove the stretch marks? Ibyo byebakolerako ddala wano. Buno bukovukovu bwalemera ku mibiri biki bikoze bitya. Ebyuma biri eno muganda wange kasitoma keye eri eno gy'otalabangako. Netiwaaka ne weenaakola etya kwe tuli omugole mulina okumulaba buli ekigenda maaso kubanga buno bugenda babujuliza obutalivaawo nti King Sheba olaba ye yali afaanana bw'atyo n'akyuka. Onagambye love mase agenda kwetuga afe ne bana mwe bane mfunira katamba bana eno wo cha je tuli mfunira katamba nsimule ko sahuva boy gwejo lino manya abantu 13 eno sauna ya kunsi. Aha. Musoka mulengera omugole bye bamukola omugole wafu. Omugole w'ekyasa kino. Ah. Lengera omugole. Mutuyimbire yakayimba k'omugole bannange. Tuli wakati mu kibuga Kampala Mabirizi complex wetuli anti Esther enamba yo jemba wadde. Mukyala ayogera bulungi. Omukyala alina ekisa ku mutima. Agambye mukunja King Sheba nga tannabagenda Kenya. Bino katusoke tubikoleko ebyangu ngu bino. Bino katubikoleko omugole tumanye nti ne Uganda. How much? Bridget ambozeza mukunja. How much? Anti nyinza obutasobola kugamba how much kuba sitegedde kiki oyagala. Jukira wano bakola ebintu bingi. Waliwo abakyala abazaalako embuto ne zigaana okuddayo mu shape yaazo. Waliwo abakyala nga tozaalangako naye ng'olubuto lunene ng'olwagundi.
uno muri mu commentinga oyotalimu then waliwo abawalanga amabeere gaagwa wayonsaako ne gagaana okudda waliwo n'olinga tazaalangako naye nga amabeere gaagwa bugwigokka byonna babikolako wano bingi nnyo bye bakolako akabina bamu lifting amabeere gasitulamu kashepu omubiri ne gulabika bulungi banange eno gye tuli tuli mu jokoni efumbiro ly'oku nsi naye tuli ku mabirizi kompulekisi nze neewaddeyo okubaweereza baganda baabi njagala kubalagako anti Esther gw'ogenda okwogera naye ku ssimu naye taliiwo obudde buno ali munda eyo ali mu ofiisi ojja mulabako ngoze n'olw'ensonga eyo abantu 1,342 be batwegaseeko okubeera abajulizi nti olaba King Sheba yali afaanana bw'ati bana yakagole kamwe kaako babaganja omugole tulese muto watanyirire batumuzayo abantu 1,351 abali ku TikTok n'abatulabira ku mukutu gwa Facebook mwena tusanyusa okubalaba kweyo netiwaka yammwe muyinza otuleetera ebizibu netiwaka obanzireyo ku data netiwaka yammwe egira ne webuuka wedda webuuka wedda nabafollowing obasa abafollowing kaakati awo muba muwoomedde eddala naye katugume abantu 1,374 mwe bajulizi ng'ensonga eno ekolebwa wano ku mabirizi complex wakati mu kibuga Kampala ku Esther Skin Therapist. Rahim na Shaitan Rajim. Bismillahir Rahman Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ze ajimiti omusomi we kitabo era omusomi we dua. Nkosa choto kino, ekyoto kino kiba kitagombolola. Lwalero ku choto kuno kunyambira abantu bange. Buli muntu yenna alina ekizibu kye, ojja ku choto kino n'osula akabani, ne nkusabira. Buli alina ekizibu na ddala mu abali e Bulaaya, n'ompereza amannya. Naye nga sula mu choto kino, ne nkusembera dua, ne nkujjako ebizibu n'ebiba bikusumbuye. Walemererwa mirimu ki? Ddala mu abali e Bulaaya, abali mu nsi muno mu Uganda, abali mu kufuna visa. Nantegeeza eri abaana Adamu. Nkozesa nkofu ku kyoto kuno bamala okusindika enkofu eyo negenda ebanja amabanja ge bakubanjiza gonna gwe yalema okufuna okuweebwa hajimiti nkozesa amazzi ku nnyanja kuno kumulengera ku mazzi wano hajimiti nga mwenyimidde olwaleero ngaokumansira abaana Adamu bompereza ebiwandiiko byonna byebompeereza ngaoli e Bulaaya mbikwata nembizinga nemuwandika kapapula nembisula mu nnyanja nensaba Allah gwensinza asumulule ebyo byebabikulemeredde awaviza agifuna alemedde ofuna omusajja omulungi amufuna nsange bakunnamba 0752 8715 15.